Mwebale kwe kumira kumukutu wa Uganda lifestyle. Manya sika wa Murishid. Ababuli la habi mutana wakutegira. Nebi mwategede ko na inga timwabitegede. So, kati njagala ompa matugo, ompa masoko. So ketunolile mumbozi neno. Ezikwata kumauli ya kagena masomo kwange ya Uganda. Guli le lisoka, ila kagena masomo kwa kutambula ku social media, gegomchala Jovia Mutesi. Jovia Mutesi, amuna ngono, yasobo dokuwe iranga, ye wangulira mwana mune, ii ni wakubade mbaga, tenaba kuwe iranga, ibera kubaba ajita deyonti, agena kuwa onga November 18, kunu mwaka. Kati, wakati yao kumbageyo, egendo kubeira ku Christ's Cathedral, ebugembe. Tugenda kubeira nga tulababa na ababiri, nga bakubebira ilo byabwe. Mubwavu ne mubugaga. Mubulungi ne mububi kufa kwe kulibawula. Kati waliwo abantu nga mbotufu, ebira ilo byabwe ne babikuba, abakushiwa diru. Karibu gamba mubwavu ne mubugaga. Zenda bila dala. Bobo ufunye Kyabazinga webusoga. Ogenda kubera kusaidi emu. Mubugaga siri kuleka. Ate kati obwavu munenge banabusanga. Sente weri. Bulichimu wechiri. Kati yao. Owayo mwanao. Nawe kwe kenyini afumbirwa. Nga oli mumativu. Kati. A Kyabazinga webusoga. Ye William. Wilberforce Gabura Nadiope Wokuna. Yanga chali mvubu kamto atime na mjobu kuru asatu mwena. Onono na mwole kagena maso na ukubela nga kai itingane. Mwabika keri nga faka amba chandi banga ye. Ne Queen Abinacho chikena kubela nga chikutuka. Munange chewu njisiza wa mwoku laba nti. Mboyasa zewo ukufuna na wachala webusoga. Yagende dedare ye mayuge nafuno mchalo yo Jovia Mutesi. Kati mumbera bwetyo. Tutunulideko kubikwata kono omuwala byota mumanyiko munansonyo omuyito omuwala kubanga achali muto naye kale kamwongereke ekitiibwa kye ebikwata kono agenda kubeera n'abakyala webusoga munnange omukyala ono ataata we ye Stanley Bayole ononono nga wetwogerera saawa zineno RDC eyo ebulambuli. Kati, era famire javamu ya byabufuzi nnyo. Kubanga era watunya ne sengawe yaliko woman MP saidi zeyo emayoge. Sengawe ye mchala Sara Namumbia. Kojawe era naye anabera kamishona owebyokulonda mu kibiina ekya FDC. Amunange mumbera bwetyo tata we ayasoka kwesimba we eri amuwa LC3 mu district eye Mayuge. Kati abwe yaddamu okwesimbawo mu 2011 bagenda maso n'okubeera nga bamuwujja akalu kubanga yali mu kibiina ekya FDC bwe yali abandooza nga biganya mu 2015 n'agenda maso n'okubanga yeegatta ku kibiina ekya NRM mpaka gyali ne gye buli kati. Omukyala ono munnange yagenda maso n'okubeera nga asomera okusomero era St. Mary's Namagunga. Kusomero eno gye yasomera munnange waliyo omu ku bakwano be amanyikiddwa nga Dr. Judith Nalukwago onagamba nti yasoma ne Jovia emyaka 6 kwere somero e Namagunga era eno bagenda maso n'okubeera nga bakwatagana mu 2015. Newankubadde n'ekya 2015 abantu era bagenze maso n'okubeera nga bakibuusabuusa. Naye ze nkubuulira bwino siri kwebyo bigambo by'abantu nti tekisoboka kubeera nga yali mu Form 1 mu 2015. Ebyo byabwe ze nkubuulira facts. Kati mu mbeera bwetyo mu kusoma munnange yagenda maso n'okubeera nga agenda awo ku kasozi e Makerere. Enonono yatikkirwa diploma mu byenfuna ya ma no yali degree mu byenfuna bamutikira degree mu byenfuna era we yali nga asomera eno munnange yali asulawo ku Olympia Hostel mu Kikoni ekikube ekiva eri Makerere
ngachikirira okwambuka eno ekasubi ne kino ngachidda kawala hostel eliyawo efananira ddala bulungi nnyo erimu swimming pool erimu buli kimu ekyeyagaza ekyetaagisa omwana yinayina okwe refreshing obwongo n'okukwaza emisomo kali ngenaku z'omwezi 13 guno gwe tulimu gagenda kubeera matikira ga Kyabazinga munnange era katikira yageze maso n'okubeera nga ategeeza nti kwolwo olunaku agenda kubeera nga atulaga mukyala we era bagenda kubeera nga batambula bonna kale mu kugenda okwanjula era munnange Kyabazinga yakiikiriddwa katikiro we oyo Joseph Muvawala oyo nono Dr. Mulamba munnange mu kumukiikirira era waneno omwogezi w'owa Kyabazinga Andrew Ntange kizima sino kubeera nga yebaza abazadde b'abantu baneno bonna ababiri abazadde beeri ku saidi y'omulenzi neno ku saidi y'omuwala n'agamba nti mu butuufu baamukuza bulungi nnyo era owa Kyabazinga munnange bufunye amakula kati nono naye era nga kiraga nti si muntu w'empisa embi muntu asobola okubeererawo abantu be n'ebirala era ne balagira ddala nti essanyu ligenda kubeerawo ng'obusoga buweze era nga bujjudde kale kati banonno bayise mugose ate ye maama we bayise mugabwe banonno bayina kye bayita akabbiro ne babeera n'omuziro n'ebira biri awaliwo bayise mutamba kati bano bayise mugose maama ali kusaidia bayise mugabwe kati munnange bo babeera n'ebyo nti ova mu kikaaki ate weddira ki bwe bityo kati batekakaako bayise okusobola okuba identifyinga obulungi obakitegeera bulungi nnyo n'emiziro gyabwe tegyawukana nnyo na gya Buganda era nga bona oli abayise mutamba so okumanya nti abo banjaza bano baakino bano baakiri bwe batyo olya bulungi nnyo kati mu mbeera bwekyo byebyo ebitontono ebikwatagana ku mukyala Jovia Mutesi agenda okufuuka omukyala wa Kyabazinga Weriba Force William Gabula Nadiope owookuna nze Sigaba Mureshiti.